Ben atukubiriza okukozesa obulungi emitimbagano ate nga atukubiriza nti tetubongoota omulembe gwaffe abavubuka kujjako okubajjukiza nti nze atwala ekitawuluzi eyo gye tukwasisa empisa. Empisa kigambo kigazi kujjako okukyogerako mu bumpimpi okukuuma obudde naye empisa kigambo kigazi. Okumanya kigazi empisa tuzitunuulira entunula oli asobola okutunula nga akuvuma akugobawo kitegeeza ki nti empisa tuzitunuulira mu bintu bingi olulimi n'omumwa gwennyini guvuma naa oli ayinza okukusongamu n'agamba amusonzezzaamu omumwa naye ng'avumye tigundi mulabe bingi ekyo kyonna kikolwa ki kitambulira mu mpisa. Nolwekyo nakubiriza nti tubeere n'empisa naddala ng'abavubuka b'olubyo twewala emize byebyo ebitanyuma ate nga omuvubuka ow'olulyo yenna yenna okoppa bukoppwa. Nolwekyo batusuubiramu ekyo ekisinga obulungi batukoppeko ekirungi tukuume olulimi lwaffe okutunuulira baani b'oyogera nabo otya lwaki obaddamu bwotyo kyandibadde kyetaagisa ki obeere ekyokulabirako bwe bubaka bwange mu bumpimpi naaba musanyufu nnyo nga sirabye nga siwulidde nti omu ku bannaffe oba ku ffe balina gye bamututte okumuvunaana okugeza kalebule kwata oba n'ebirala byonna ng'asibusa ate mu ffe ate ffe nga ffe ekyokulabirako. N'olwekyo twekuume mu mbeera ennungi tuwabuligane tuwaŋŋane amagezi tuwulirize. Olwaleero olukiiko olulabi balutegese oba balulonze oba balutongozza bakulembeze omukulembeze yenna yensonga lwaki Katonda yakuwa amatu abiri obeere ng'owulira nnyo bagumu obeere ng'oyogera kitono. Amakulu nti abakulembeze tuwulira bingi ne tusengejja mu byonna by'owulidde olondamu bitono by'oyogera. N'olwekyo tusengejje tusobole okukuuma empisa zaffe ng'olulyo olulangira era nga kyekyokulabirako ky'eggwanga lyaffe Buganda wamu ne Uganda. Bwe bwobubaka bwange neyanzanera.